Yine Ebbaluwa yange ey'olukale esoose gye mpandiikidde mukwano gwange ng'omwagalwa we yakumenya omutima era ng'osiiba okaaba. Wabula nga sinnasumulula bbaasi omuli ebbaluwa eno, munzikirize nsooke neebaza abantu mwenna abatuweereza obubaka nga muwagira ekirowoozo kyange kye nabanjulira gye buvuddeko katono eky'okusiima mukadde waffe Aloysius Matovu Joy ng'akyali mulamu. Ono nno muwandiisi, munnakatemba omukuukuutivu, mutontomi, musomesa era ng'atubangudde bangi mu lulimi, agasse ettoffaali ddene ku ggwanga lyaffe ng'ayita mu buyiiya bwe. Lwaki tetusiima omuntu ono ng'akyasobola okututunula mu mmunye n'atwebaza? Kale gwantegedde obulungi ng'osobola okutubagirayo ne ky'osobodde kyonna. Tutuukirize ekirooto kino, obubaka buyise ku Airtel 0755 611 638 ng'eri mu mannya ga Nampijja Patricia, oba MTN 0788 700 156 ng'eri mu mannya ga Kemigisha Florence. So ne bwe kiba kintu kikalu tukyebaza, oyinza okubaayo n'ebbuzi lyeyo n'ogamba muzeeyi kaawutemu omukyuzi. Mukwano gwange, nina ennaku okukuwandiikira ebbaluwa eno nga bakumenya omutima. Mbadde wano ne ŋŋamba mukwano gwange, lwaki aboyaana n'obulumi obw'engeri eno n'ensirika obusirisi? Newankubadde ompulirira eyo gye simanyi gy'osinziira n'ongoberera nga tetumanyiganye nti oba twesisinkana, mbadde wano munnange ne nkulowooza. Mulinga ŋŋamba, lwaki ddala badda ku mutima gwo ne baguzannyisa ttepo ow'engeri eyo? Maze kyemba nkola omutima gwo nguweweeze, kesiri Katonda nti naawonya biwundu. Nsazeewo nkuweerezeyo ebbaluwa ey'engeri ng'eno, oba olyawe kuwummuza ebirowoozo. Nze Maseruka the Poet, omutontomi, omuwandiisi era omuzira mu bazira, ng'amaduuda agayambalanga umoja nga mweru, n'ensiri ez'akawungeezi bwe nabaalabaalangamu nti byangwikirizanga mu constituency y'Ebaamunaanika mu disitulikiti ey'Eruweero. Munange wange, nkimanya akaseera koyitamu kati ensozi zikuwambye, nkalabira ddala nga kajjudde obukalubo. Kale singa obulumi obwo baabuwadde mu nze nga buli mu kideeya ne baŋŋamba nti butwala obusuule, kale naali papye ne mba ng'asuulayo ekiyenje. Naye akageri ke kiri nti obulumi buli munda omwo buzze ku mutima gwo bugunyigirize bugubuze akamwenyu. Kakkana mukwano, stress tekukaddiya, akumenya omutima ne yeewaana nti mumulaba bwakukudde. Natudde nzekka wano ne neeso y'ebibuuzo nti lwaki bakunnumiza ne bakubuza akamwenyu ng'ate oli mukwano gwange gwe mmanyi nti oli eyo. Kale oba gwe wabadde omusobya nti wakola ekikyamu, lwaki tebaakuwaddeyo kacyansi ne weetonda bambi? Naye engeri obwayise gye bwabulwabuyoola, tuddaabirize mutima gwaffe wamma lippulula feesi. Nkimanyi ky'oyitamu embeera owulira ekalubye, kuba n'ogwanga omutima ebiraka byaliko ggwe okutuusa lwe nafuna eyazibikira ebiwundu. Mu ekyo nkugumya ŋŋamba si y'enkomerero eno, era obwongo tebukulimba ne weekola ekikyamu. Naye bw'owulira ng'omutima guzitoye toguyinza, nga weetaagayo omuntu amaziga agasangule, naagula obutambaala ne nkuyamba bambi, nfuule ekisenge kye ekigumu weesigame ng'okwo, okaabire ng'okwo amaziga nnyanguwe ng'asangule. Oyagala kunyumya ku ngeri gye yakuteza ebijinji, n'akulekulira atyo nga temumaze kuteesa, naye ng'obuliddwa gw'ogamba akuwa essuubi n'akamwenyu. Ku lulo wendi nzuuno todaaga ennyo mukwano. Oda nkole ya pizza oba onoolya tugunda. Kuba saagala olumwe ng'ate olina emikwano. Bateekeko ne ice cream aziba ebiwundu bw'oba obyagala ŋŋamba nze ntumi babireete. Tugende mu movie oba tufuneyo ka vacation. Nkusanguleko ku maapu ennyangu gy'amanyidde, ensozi z'ekaseese z'ennyangu z'endaba nze kw'onooyimirira omutima ne guziba ebiwundu. Nga kinnuma okukulaba mu mbeera gy'olimu eyo. Kuba teri muntu yeetaaga kumumenya mutima, naye mu bulamu bwaffe ebisinga biba n'ensonga. Nkusaba libeera essomo erikkubira tooki, wekkanye bulungi mu kuddamu okulonda, naye topapa amangu ate n'olondera mu busungu ng'oyagala olaga akumenye nti oli keeke etadibanga. Bikwate empola ebirungi mbiraba biri mu maaso, kikuyambe n'okuzuula ekituufu kiki ekikusaanira, era kozesa akadde kano ozuule ensonga eyo. Tewessaako omusango bw'oba siggwe wamusobyanga, kuba siggwe ab'ekizibu wabula munnooli. Era nkimanyi ekisiwo naye gy'ali akiroota, ky'oba nnakoze ensobi ne mmusubwa abadde yantegedde. Nkimanyi omutima gwo gutubidde mu nnyanja y'ebirowoozo. Naye nkusaba tobikaka kubisindiikiriza kuba tebigenderawo, wabula kkiriza bukkiriza nti ekyazze tekizzikayo, y'engeri gy'ogenda okuyita mu kusoomoozebwa kuno. Nze ne mikwano gy'emirala singa Mukama atubeera, tujja kubaawo kugumya tetuukulekerere. Wabula nkusaba mukwano nga bwe tulwana onyiga ebiwundu, nakano kawulirize nkusaba okateeke mu bwongo eyo,
wali mulamu ng'onywa ng'omuntu oyo tonnamufuna, era kye nkusaba na kati wamma weewuutira obuugi tokuggoka n'obanga oluti olusokoola emmindi. Olina emikwano ne famire tunaakuwa ekiboozi, sigambye nti ate oba tukuwabya buwabya mukwano, bw'oba ggwe musobye okwetonda kye kinaasinga, naye bw'oba tewasobyanga yakutte n'asuula busuuzi, tetusobola kuleka birowoozo bikubbeko akamwenyu. Amaziga nno mwana ggwe nga gabeerawo mu kiro eyo, naye essanyu lijja obudde nga bukedde obulungi. Mu nkyamu bulijjo bagamba mwemuva engolokofu, ate tusooka kusanga ba mitima mikyamu ne tuwummulira ku b'emitima egyakula obuteefu, n'olwekyo tofaayo ebirungi biibiri mu maaso. Mukwano gwange, nkimanyi ebbaluwa yange ekutwaliriza ku biseera, akaseera k'olimu weetaaga ofune ku kamwenyu, newankubadde olaba ensi eringa etuuse ku nkomerero, naye olimbyemu ekyo mukwano nga si kituufu. Oli muntu mulungi Katonda gwe yamalirako obwongo n'ebiseera, ayambala n'okwasa enjuba obujja n'ezimeera, amwenya bw'oti enjuba n'essigiyo ya mukwano, era abantu bangi bali eyo banoonya alinga ggwe. Nkwagaliza mukwano ofune akuwa akamwenyu. Nze Maseruka the Poet.